Eddagala eryoza family planning mu mubiri gwo abantu abasinga tebamanyi tinno bobanga waliomize ku mpeke za family planning. Kikwetaagisa okubeera ng'ofuna eddagala erigenda okukozaamu family planning mu mubiri gwo. Lye eddagala lye tugenda okusoma olunaku olwaleero. Ye abaffe omuntu wamira family planning afuna bizibu kinga y'omuntu. Amanya ne dobozi bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher muganda wange obanga olimpya ku channel yange eno okusaba subscribing channel yange eno era bwe bange kunyumidde nkusaba ojuwe ekigalo muganda wange mukutandikira da tugenda kusoma eddagala erigendo kuyamba okubela ngo yoza family planning mu mubiri gwo omukazi wamira family planning muganda wange mu butonde afuna ebizibu oba achuka mu butonde bwe atya omukazi atandika okubeeranga wagenda mu nsonga oba wagenda mu periods ze zichuka nabeeranga afuna omusaayi nga guli heavy atenga guli light obanga mutangavu ngate gujira kumukumu omuntu yali agenda mu nsonga ngolumu ogenda mu omulundi gumu otaniko kugenda mu mwezi ng'ogenda mu emirundi ebiri sina chinji okubeera ng'omala n'emyezi esatu oba ena oba etaano nga togenda mu mwezi gwo oba nga togenda mu periods zo kati obusimu obupunching omusaayi ogwo okubeera nga gufuluma gubeera gwafuna obuzibu tukimanyi bulungi tino omukazi okubeera nga afuna olubuto amaji ago gajja mbuli mwezi kati wobanga wamira family planning gaba gasirira we gasirira gegaletewa okubeera ngo breeding once buli mwezi kubaga batagafunye nkwaso kati bobeera ngo meza family planning ekuletera okubanga esiriza amajago ne gabanga gafa yensonga lwaki abamu mugenda ne mulemerero okubeera nga muleta omukola ki mugenda mu nsonga za mwenga mu abantu oba oli wabeera nga agenze mu nsonga nafuna omusaayi nga kujja nnyo ebiseera ebisinga batuuka omukazi nga omukazi nga akoze eki nga ali ku family planning atuuka ekiseera n'abeera ng'olumu omubiri gwe agejja eyali omutono n'agejja yenna n'abeera n'amatama nga manene okwekutumbi ne gugejja ate abalala ebaleetera okubeera nga bakogga abeera awo nga omuto gumubobba okwekutula niweebuuza ki ekintera omuto okubanga gumbobba omusayi nga omusujja nga tekugugwako buli kaseera omusujja gukuluma naye nga family planning gye wamira yeereeta side effects zino ebiseera ebisinga abantu abamu batandika okufuna ebikyafu mu bukyala bwabwe oba bafuna amazzi amakyafu nga gawunya nga amazzi gabasiwa nga alumu baleterewa n'okubeera nga babundula olw'ensonga family planning eba yakyusa system iyo nga gwo omuntu era abantu abamu bw'abanga ali ku family planning amabeere n'ekifuba kitandika okubanga kibaluma okwekutula niweebuuza kifuba kimberedde ki okubanga kinnuma buli kaseera muganda wange family planning kiba kirungi okubeera nga weeyozaamu era ogenda okukomekkereza ng'omuntu ali ku family planning ne waba ng'akojobye oba ng'afuse ngamba musulo gwe kireetebwa okubeera nga nago gukyuka mu kkala guba gukyuka mu mpunya ogenda okukomekkereza nga omubiri gwo family planning egukyusizza nga gwo omuntu era bafuna n'obulumi wano mu kabuto butoka wansi oba onfunye bulungi ne libido yaabwe oba appetite yaabwe ey'ekisenge ekendeera omuntu eyayina amazzi n'abeera nga takyayina omuntu eyali afuna feeling n'abeera nga takyayina feeling era bafuna n'okulumizibwa omugongo guno omukazi bangi bagenda ne bagamba omugongo gunnuma oba lwakuba nduddewo kubanga nekabala family planning gy'obeera wafuna yekuletera okubeera ng'olumu omugongo ebiseera ebisinga yekuletera okuba ng'olumu ekifuba era yekuletera okubeera nga ogwamu amaanyi ebintu by'akaboozi ne bikutama kati kyandibadde kirungi nnyo omuntu yenna okubeera ng'ofuna eddagala n'obeera nga weeyozaamu family planning mu mubiri gwo ye ogenda kukozesa ddagala ki nkusaba ofuna akakalaamu ofune n'ekitabo nkusomese eddagala ligenda okukuyamba okwoza family planning mu mubiri gwo tugenda ku ttale muganda wange ogenda funa omwolola ofune kamunye omwolo funa kamunye muganda wange ofune omuwondo baguyita omuwondo muganda wange omwolo funa omuwondo ofune ekinuula nnyombo ekinuula nnyombo
muganda wange omulo funa ekinula nyombo muganda wange ofune akasike kembajjo owomalo okafuna muganda wange nkusaba ofune wogenda okufumbira oba kasefulia bomulo funa kasefulia teka muddagala eryo naye ebisere bisinga ebibajjo bikola nnyo omalo bifuna difumbe lyesere bulungi bulimala okwesera obulungi tulinywe engaliyocha netu gattamu evvu evvu lino nabagamba libayamba okubeeranga ligogola emisuwa linywe naye linywele wiki ngemu buli lunaku nywa kumacha n'olweggulu kumacha n'olweggulu obeerenga family planning eno eggwamu mu mubiri gwo kuba wetaggwemu egendera kukuleetera ebizibu mu mubiri gwo okyuke ogenda okukomekkerezanga n'obufumbo obubukoze eki butagadde nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja eddagala ly'amanyi g'ekisajja nabagamba ntunda muzina kyalo ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi ziba ennaku bbiri ng'ofunye amanyi g'ekisajja ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa ntunda eddagala muganda wange erizaako embeerera mutunda ebizibu ebizigo ebyerusa ebizigo ebyamugaba ntunda ebizigo ebigeza akabina muganda wange ntunda eddagala erisika ebigaaga ntunda ebizigo ebyerusa ebizigo ebijjako buno obugalo obwakona muganda wange ntunda bedroom issues zonna tino omusajja yankyaye njagala kunkuba mbaga ebyo byonna mbitunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera.